atela mbakuli saye nyo emu babawunsa babawunsa mwekunganye mwefuge mumanye bwe mugwate mujjage namba promoter Na ya tenga tuvudeke iyo kulutalu wa bouncer wa mune wa promoters katawe na tila jebina guwe vikonde vina afugalero wa nagabitekisi wawe si ata ina ina makuwa mba abitekisi wali wa genda mwamba wende ndo bandi kuwa kwa balamuna ya abitekisi abitekisi wali wa genda mwambula nalabu hulutalu abitekisi vamu situ labu situ zo mungu jawana ya mba katonda wali akoko bandika abitekisi kafe bakale kiwani ne kofira ne kwa jasiva ne nyuera ne mkwa nukutia katawanya kona kakozio kwa mama fina kane nawe tuleke ene wehe yunayo katuveyo katubie sonyo wenea tenga nyongelo kwa jukiza wate kamu ensimbi wa kingi monte disibi ya wasengu wali enakula vye kuchizimbe chavaita prime tower level 3 room number D4 abo bako wata emikolo bako wata video bako wata film bako la photo shooti bako wata ongo kwa njula embaga kuchara baby shower bulichimucho nacho gochame na waso chitunuza mkamera aba kingi monte disibi ya wagambi bambi toka aba batuki lile obakubile kwa kunamba za simu 0702-1041-25 0702-1041-25 waba King Motor Studio natila batuwe kamu ensimbi ukubanga natila program za LMTV doza ozinyumirwa no yomba no nyiga no sharinga no kolabu lichemucho na echukunyumira natila orutalo luchi agena maso wala utalo kusineno oli social media oli mkutambla wakati wa mkulu tamale mirundi ne jeno kayanja kati wanjoke ya full figure ya kudayo na atafaka Jeno kayanja tomanyi yomu kuba abagira sente za ba promoters ba yomu nichi. Oli ya Jeno Katumba wa mwana. Ono Jeno Katumba amale ya Filipa mwala. Ono Jeno kayanja. So utalo lubadilo liyao. Tamale ya rumba Jeno. Katibandu mantumandi nyaba kudeo nga balumba tamale mirundi. Olemi tuveyeko za koza duwenyo geza yukisa. Kuluno ya wala mpio uwa manene. Ya wala mpio. Mama Museveni ya mtegeze za mkambe umajua wala mpio. Yoto ojisobo la sigara kubuli wisdom kaye. Wamula vye. Kukuleka sagara vintubi ya kumu. Unolukalo lulu inzobu tazikira gozo. Na hivi genda kuma wako. Wata amale mirundi tasirika. Ate ya wano talo paka walu gusa. Ate ni na hivi amale mirundi wamu suvizo mukuba. Hei. Kwa mba ya genzo balu mba angatachi mani. Kwa na hivi katita amale mirundi sente za promoters mkuatira kwa uwa. Tamale mirundi. Alu mirirwa. Mwini mwa mtu alu mirirwa mtu. Chiringa wanejowe nina kumimiriza echi gozi. Wali mwa mtu alu mirirwa mune. Na imia na agamba gundio yoga kwa ataka senti. Ayu zobu taka waba na kankaya ne konga kachi aliwo. Obuzi huwe tuwa funyenti ne wane akaya na tebachi akasese ma akasente koba akatute. Oba mwe ya mbula. Oba mutambulia kustwiti. Oba mulinye vizimbe ba promoter tebachi akasese ma akasente. Chovola wakulufiga ya vudeo na agamba tamale mirundi we umbuze. Kwa tugambo ina sente ba government ya muwe moto kajasi omulimu gwa tamale mirundi kubera oko kogerera gi government eriko bichi just kubera o kitegeera so kati olutalo lwa presidential advisor lucha gena maso ina kitegedde jomba destiny mbo church mbo tamale mirundi ne presidential advisor obuli joto chimani mba dasa chimani eh kitegedde jomba full figure chogera yengana kati full figure alabira talanga ayagala cha ise tamale mirundi asigala obone full figure anonya moto kaje ba watamale mirundi tunamanyira wa ne mama msabe nawe tula ko wanse moto kazo ina tezigo omukazi yagambye bali mukazi go balandi baine naku yabu balandi lodi baba goba mayumba okitegeera atene tamale mirundi na yava yaba kube nako full figure ba mugoba muzigo Ngani ya mugoba? Anonya cha kulia. Atuongele defe weba mugoba mizika. Ngande ba nayo obuzigo kunyigaba abana ba sosolo media. Bali ya obuzigo buba nyigate ba ina kase intene ya tebe ba nonya magunde. Aba media cha mwecha wende. Ati na gambia yeso ngati. Cha wende aba media te muda muku kaba. Aba media cha mwecha wende. Aba media urede baba gasedana aba imbi elimu microfinance. Era abakulu bamwe ababakulira bamaze dde okusayinira kale ekyenda lya zino sente zo ziyinza okujja naye enfuna yaze egenda kubeera mujja zifuna abamawulire temuddamukaaba ekyamwe kyabadde basayininze dda wali ezo ezo okwewola ezo ezo okwewola ezo
naye kyemanyi mwezi ofuna yo n'ez'obwereere ez'okwewola ez'okwewola nzivuddemu singa abadde ez'obwereere kati nzeewola entunda ekingoye zange nedda oziggyayo n'ofuna kyokwasaganya then bw'omala kikwasaganya ojja mpolampola nga bozzaayo bannange kankuwa omukyala fulufiga netera wa fulufiga sente ezo zitusibwe zitusibwe bakitereeze ate baleme tufuula nnyo basiru teri sente zakwewola zetugamba nti tugenda zewola kati munnamawulire tunula labayo munnamawulire alina kamera alina ne ID mu bulago n'akazigo ke kasulamu omukazi watu oba musajja watu kamitwalo 8 ogenda omugamba ayingire yewole sente agenda kuzigyawo nga nammwe bajja okugyako amawulire ne midiya ezisinga mu Kampala muno kancyogere tezisasula tugenda zigyawa sente ezisasula bw'oggyeyo sente ezo obeera n'ekirooto kya bizinesi yo nga gwe gyewandyagadde okukola wabbali bagenda kuwa mmeka bagenda kuwa mmeka ezo z'ogenda okukola ate kati kankubuli ezo sente zabalondemu tebalowoozeza kufa abantu ba wansi balowoozeza eyasayinize sente muntu wa wansi abazisayinize bategeerembeera kuliko Big Daddy kuliko King Smith kuliko n'abalala awo naye emitwe emikulu Big Daddy ne King Smith so kankuwa omukyala fulufiga wamu n'ebifaananyi ebyo byolengera ebya fulufiga tamala emirundi ate jeno kayanja bannange n'olutalo ddo bukyanga muwulira ntalo luno simanyi wa gye lugenda kugga kaakati ggwe ky'oba omanya oli waaba atulika atulikira ddala ono tugitwale nti mmotoka ya Subaru tebali agenda kumukuba gweoba kubatamala emirundi nga tutudde wano ku site wenyininyini woba onkubira oluyi mu kamera teri agenda kubatamala emirundi ayinza n'okuba bwe yamaze omuvuma n'amukubira akasimu n'amugamba gundi nsonyiwa ebintu byo mbyogedde nga njagala biyitaatubaye fulufiga n'ate era atugende maaso ebisomeseddwa ekibadde munda baagala batusomesa abantu okuyiga okusevinga n'okugula emigabo mu banks nmaib n'okwewola kati nga nze omusuubuzi bizinesi woman omuafe abafunye kusente abamanyi sente mbadde mbimanyi kuba ffe tulina emigabo mu banks tulina emigabo wa twamutegeera kyebayita bizinesi tukola bizineses twafuna okusomoozebwa era nkyebaza katonda twatuukirira omukulembeze tumugamba abavuka baagala okukola naye tebalina capital era mukwogera kwendooza mumadde mulyanga jakyogerako nyo nti abantu bangi baagala okukola naye tebalina capital so enkola yemu gavumenti yemu yekuvaayo okulaba ngaeyamba ku bavubuka problemu weeri mu bayimbi nti abayimbi tulina obuzibu tulwawo okufumintiriza n'okumanya abantu abamu tebaagala kumanya ate siteeka nti okutegeera teeka abantu abamu tebategeera butegeezi kubanga kati byosomesa awe saawa zino osomesa bakabako naye tojja kugamba kabaka aleme kunywa njagayo ogula omuti gw'enjaga ate asevinga sente tojja mugamba nti munnange bagambye nti nno olina okwewola olina okugula emigabo nti ate enkola gyerekereza ogula emigabo so nga nze njagala bagamba ekigambo kimu nti obumu bwaffe geemaanyi abayimbi bagezeeko okubeera obumu n'okutambulira wamu tusobole okukola ebitwala mu maaso abayimbi bazibu batono nnyo nnyo basobole okwewola sente ne baziza kubanga ekyo kyennyini tebasobola kukikola era tebajja kuziza era mugenda kulaba ku bantu nga basibwa okwewola kijja kwanguira okwewola bajja zzebwa bagenda bazinywa omwenjaga bali amayirungi naye okuziza tebajja kusobola kuziza olw'ensonga nti baaduumuuka enjaga n'amayirungi n'olwekyo nti ekirungi nti waliwo mulimu abafumintiriza emyaka egikuze nga baalima n'amakola badani mugula abaani baffe abakazi abakuze tusobola okwewa ne tuziza naye abasinga obungi abayimbi baayagala nnyo ebintu ebyobwerere n'ebyokumikeka bari abantu bo banjawulo nnyo ku bantu abalala mu ggwanga bo balaba nti sekita ebo bo bakitalo nnyo ku bantu abalala kyova olaba ne baavuddeyo kusendeza bapromota ate nabo ne balwana nga balowooza nti nabo bapromota so nga te sente zabadde zabapromota era bazikoleredde oba bazifunye batya oba bazifunye batya sente zaabwe babaddewo nga bazirwanira ebbanga eddene ne batuuka tayimu neetuuka ne zivaayo baamala kubeera bumu okukola ekintu ekyo era mwalayo abayimbi abamu nga bawanika ebipande balwana balwanira sente zabapromota ngaate n'ezabayimbi gye ziraga dazina so nti abayimbi bo buli kimu bakibuukira bubukizi balemeddwa kumanya emisomo nga gyono tugyetaaga okusoma n'okuyiga kuba okuyiga tekukoma okuyiga tekukoma ate n'okusoma tekukoma so twetaaga emisomo gino egy'emirundi mingi tubeere nga tujja naye era ogenda okulaba nga bayisa abantu
ngera balate bazatenga tebamanyi era tebajja kujja kwabo bamanyi bakitalo bakabi bamanyi babeyi bagwanga mugwanga era tebajja kujja songa ate kyandi bade kino nnyo ne bajja ne basoma ne basobola okuyiga kuba okuyiga tekukoma Abayimbi bacheta go kusomera dala. Yes, ngata bana baba wa sente zibaita go kusomera dala. Kwa muimbi yamanyi ajage na mu maje sente ba milioni 5 machi 10 ba meka. Sente za kwewola chensolo okubagamba. Sente ogenda ze wola ngoli member wa uma. Atengo ine migabo muchi muuma. So wono bato ina migabo ma yuko finance tabagenda kuwola sente. That is two. Na ebo bajja ku engeri jibe manyimba ine chibule cho kwemanya anti baba serebu. Obuzibo tuina abayimbi be Uganda. Baba emanyi nti banja wulonyo ku bantu abalala. Ye problem yetu ina fena tuli bayimbi naye twetaaga okufumintiriza okuyiga okufumintiriza nti busibu kimu kyabwerere ate nyaga okutereza na Uganda mwe wale nnyo ebintu byobwerere kati mbadde wano nganda bawono omwana kino kyala kyembala basimanje kyani bakye kyani batuwe sente bakuwe sente sente yobwerere baganda wange mwe wale nnyo sente yobwerere ekintu ekyobwerere mwe wale sente yobwerere somesebwa omanye nti nsobola okujjawo sente meka nenkola business sente zinosobola okuzikosa bwendi ne bwendi ne bwendi so Alex so kyensobola okubagamba